byewuunyisa mu ggwanga lyaffe Uganda tebiggwaayo. Era n'ebitiisa mu ggwanga lyaffe Uganda nkakasa tebiriggwaayo. Kubanga abakulembeze baffe abatukulembera bennyini nnyini be bafudde Uganda ekyerolerwa. Wuliira ebigambo bino, ampuliriza. Pulezidenti Robert Kyagulanyi Ssentamu Mitembo, laba olukwe. Wuliira miitingi ezaatuulanga ekiro ku bunkenke nga muno mwalimu abakuumaddemba ba buli kkala okubeera nga basala entotto wakati mu tumukutte tutya, tumuzingizza tutya, tumutaayizza tutya oluvannyuma lw'okuwulira amawulire agaali gamanyiddwa nga 1 miliyoni maaki. Jukira, tutambula ne Haji Miti omusomi w'edduwa. Gwenna wenna alina ekizibu, abasajja abakola bakyaliyo, totya kufeera, ono akutwala mu maka ge, jjakolerako. Ennamba yeeyo esembyeyo 1515. Era teweerabira nti oli ku mukutu AKTV nange AK Master nadde ku ddagalubindi nkukubira tooki mu nsonga ntukigaayigaayi. Oli olukwe, oli epulaani wakati mutumukutte tutya, tumuzingizza tutya, tuziyizza tutya abantu bano obutakola fujjo, abantu bano obuteekalakaasa, obutakuba bantu kuttayo muntu n'omu, tukikoze tutya? Kubanga kamera zitutunuulidde okwetoolola ensi yonna. Kati olukwe lwonna ani yalupulaaninga, lwatandika tutya, baani abaatuulanga, baatuula wa, entuula zaali mmeka, baali batandise, baatandika na ki, tumukwatire wa, tumuziyize tutya? Byonna mbikuletedde mu katambi kaffe ak'olwaleero. Gw'okyokola tula butuuzi, ogenda kwewuunya ebigambo bino, ogenda kugamba nti nga ne gw'otasuubira yabyetabamu. Nkugambye nikusaba n'obuwombeefu video eno ogiwe ekigalo mukwano gwange mpuliza, olw'obenga ogiwadde mailage buli munnayuganda yenna gy'ali mu nsi yonna abenga asobola okubeera ng'agifuna amanye olukwe luno bwe lwatambula. Ate omupya nkusaba subscribinga ku mukutu gwaffe tutambule ffenna mu waka waffe ataggwa maloja. Kati Wuliira nga sinaba kubeera nga nkutwala mu lukwe olwo olwali Sinziggu, kansoke nkukyamulemu katono nnyo ne umubanda wa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, ate tuveewo wantu eyongereyo. Njagala onkubira, olina entro gy'otera okukuba akabye nnyo. Yaman. So onkubira entro ezo ezakabye. Aya, eno yakayimba kagamba. Bamba dambamba, bamba. Kuba entro. Yaman. Hey, badman, the badman, I fall off from my seat. What come in the water? Hey, badman, it's on about Sido to me that snap that shit bokaya. Tell him grow after the life in safe. Hey. What a feeling Teresa Bombard by Angeli. Yara is maso me kene ata pashata. Siblo tulata dem. Wama dije sampo data me podi me pa me bar. Oh yaka. Mkubira endro ya katala. Their frenemies, they fear what them don't know. And they hate what they fear. That's why they hate me. Maga po. Wama. Yaga na tumire ni kwa noja. We. Endro chendale ya kabijo jukire. Ya bamba ya bamba. Bad man for moa. Come on, y'all. Sorry, y'all, little boy, me turn you last man, sin. What indeed is the ghetto gladiator long aside in of you this time, sin? Hey, yo, producer Alan make card more them donga, the records not a bad man, a fool of romance, sin. This story, the bad man, a sweat out of Dangara, come on, y'all. Watch this, I am this body man from Okamocha. Everything you winna do is the ka. Oh. Nkubira endure ndala omanyize sina. Niya kaima gama. Insatisfaction agwan miriede. Hey, this one feel you every day. Bami jam make it up, baby. Hey, so remember that, mama baby. Alright. Nkubira endale emuto gende mbaza. Niya kaima kagamba. We will make come back way. Somebody the boy think I'm expendable. Until can I feel granted. But right now, make come back for poor. Them in the bantam. For them think them cool. But them a fool. Santa Claus. Hey, never come here. No, we take it. Man, I'm taking a magazine. Mulo. Mkulabi mchibugango, tamblango, kubi abando. Kampongere yendala. Ni yakaima kagamba. Aramansi. Hey, yo. How what that tamik rotono konsi. How make yes man a do white twice beat fire baby. How would that man got don't know the chiche man. How don't know the batra dano. Excuse me. Bambara bambimbi. Hey, yama. Omubanda wa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Mitembo, kati nsumuludde Wuliira ebigambo bibino. Nkugambye meeting ezaatuulanga wakati w'abakuuma dembe zino nga zaatuulanga emisana n'ekiro nga wakati mu bunkenke tumukutte tutya, tumutaayiza tutya, tumufunye tutya. Wabula kye tulina okubeera nga twewala
kyekiyitibwa okuba tiya gaasi, kyekiyitibwa okubeera nga tukuba live bullets mu bantu, kyekiyitibwa okubeera nga tutta bannayuganda. Njagala okimanye nti entuula zino zaatuula, wabula pulaani zaali mpitirivu. Nkugambye nti pulaani yasooka yali yakuleeta chopa ononga yakatonya bwati ku kisaawe bamusenewo. Wabula omulala n'agamba nti pulaani ya chopa tejja kukola, chopa ejja kutulabisa, buli we naayita bajja kubeera nga bagiraba abantu beegugunge. Kati wulira, omulala n'aleeta pulaani endala. Muno mwalimu abapoliisi abaali batudde mu meeting eno, mwalimu abasirikale abamagye aba SFC, mwalimu aba Civil Aviation Authority, bano nga be bavunaanyizibwa ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe, kw'ossa abo abakwasaganya ku nnyonyi ezo ze yajjirako. Kati wulira, waaliwo olukwe, tumukutte tutya, tumutayirize Nairobi, wabula nga bino byonna tebinnaba kubeera nga bibeerawo. Ampuliriza, sooka wulira akatambi ka Jeno Kayinda utafiire yavuddeyo ne yeetondera bannayuganda mbu ekyakolwa ye teyamanya, era asaba kusonyiibwa, asaba ne Bobi Wine amusonyiwe mbu ebyakolwa tebiriddamu kubaawo kaberubaale mbu kaabe Katonda. Bwe tuva eno nkusoosootolere, enkutottolere obuvo n'obuddo obwa pulaani eri enkambwe. Akulira ekibiina ekya National Unity Platform, Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine yakiguddeko ab'ebyokwerinda bwe baamusikambudde nga kyajja atuuke bw'ati ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe ne bamukulubya ne bamutwala mu maka ge Magere nga tamaze na kuyita mu nteekateeka ntongole ez'ekitongole ekikkiriza abantu okuyingira n'okufuluma mu Uganda, ssaako okumulemesa okwanirizibwa abawagizi be, ekintu kyagamba nti kyatyobodde nnyo eddembe lye. Yense ya Amerika yafulumizaawo ekiwandiiko ekyenjawulo ekivumirira ebyokukwata Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine, nga Amerika egamba nti kuno kulinnyirira ddembe lya bannayuganda okweyogerera wamu n'okukungaana n'okwaniriza abantu baabwe. Minisita Severino Kayinda utafiire era yeetondedde nnyo Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine nti olw'okumulemesa enteekateeka ze yabadde akoze olunaku lw'eggulo. Bakubyani bannamode nga bakubiddwa abali bawulire baabakubidde wa Kyagulanyi oba temutegeera nga batalumirwa nnaku omuntu wa bulijjo nze sibadde eyo anti byonna babikoledde ku odazi zo si odazi zange zibadde nti ekibuga mulabe nti kiri ki omuntu wa bulijjo tebamulinnyirira naye eddembe lya Kyagulanyi temukola ki temulityoboola tekulityoboola anti kati yo poliisi ababadde mu operation oba bakoze ensobi njagala netondere Kyagulanyi oba okunyiriziza mwami Kyagulanyi anetonde mwetondere naye abitegeera ekirimu amagezi kiruddawo okutaasa obulamu bw'abantu oba okunkozi yensinga mwami Kyagulanyi mbadde njagala emboberi w'emirembe eddembe lya Kyagulanyi tulitemu ekitiibwa temulityoboola naye oba waliwo bekinyiziza bananga kambe etondere sijja kukiddira naye nze nga minisita w'obutebenkevu sijja kukkiriza okulinnyirira eddembe lya bunnayuganda yenna. Jeno, weetonze naye okwetonda kimala? Netonde nabo bwekinyiziza. Wabula ono okuvayo okwetonda njagala okimanye nti poliisi eri wansi we. Jjukira nti n'eggwanga erya Amerika lyabadde limaze okuvaayo ne liyisa ekiwandiiko nga kiva mu White House, bano ne balabula ne bagamba nti bagoberera buli kimu okusinziira ku katambi akalabiddwa akakoddwa Honorable Derrick Nyeko nga President Robert Kyagulanyi Ssentamu akwatibwa. Bano nga balumiriza nti okulinnyirira eddembe ly'obuntu kwandibanga kususse, era njagala okimanye nti ebimu ku byateekesa ennatti ku bakungu abamu mu gavumenti ya M7 kulinnyirira eddembe ly'abuntu. Kaakati mu mbeera eno onebadde alina okubeera ng'avaayo ne yeetonda. Wabula njagala omanye nti olukwe lw'okukwata President Robert Kyagulanyi Ssentamu lwali lusoose kubeera nga lupulaningibwa ng'ono baagala bamusenere mu ggwanga ery'e Kenya. Wulira, kubanga bano baabuuza ennyonyi emuleeta enaatonyako e Nairobi nti ye lwaki tumukwatidde e Kenya, kubanga bwe tutamukwatira Kenya ono ajja kujja Uganda, banajja Uganda bannayuganda bamutegere ku kisaawe. Wabula ne bagamba nti ono ate era ayinza obutajja Uganda ayinza okutuuka e Kenya ennyonyi n'agivaako n'akwata bbaasi laba bw'ayitira e Busia n'ayita ku ttaka ng'amaze okuyingira mu Uganda tuba tetukyasobola kubeera nga tumustoopinga nga tumuziyiza. Okusinziira ku bibadde mu bitundu byazzenga atabala Uganda eno yonna, enkuyanja n'enkuyanja y'abantu abantu bagenda mwetungako 1 million march efuuka 1 million march nga tusasobola kubeera nga tujinganga. N'olw'ensonga eyo tuyina kukola butaweera ono tumusene mu bwangu. Ampuliriza, era ye pulaani gye baakoze ono ne bamusena mu bwangu nnyo nga yaakatonya kusawo Entebbe. Wabula taamala emirundi avuddeyo kino n'akivumirira. Jjukira ono y'omu ku bagezi ba mwami Museveni Lukulwe agambye nti kusinziira ku kino ekyakoleddwa
ekyakoleddwa ne kiswaza Uganda ku international scene. Bobi Wine yakubye Uganda ekigwa ekyobugazi gavumenti ya Uganda n'enkona n'enywa. Sooka obiwulire. Omusajja atukubye. Omusajja atukubye yatutera yatera munonga. Bobi Wine yatera munonga yatutera yatera munonga. Atukubye. Ampuliriza. Baba lengerera ewala. Baamaze dduka kasanti kikolwa ekyakoleddwa. Kyabadde kibi nnyo ku international scene. Kyabadde kibi nnyo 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 era kyalaze obutiitizo obukyasinze okubaawo mu ggwanga Uganda. Jjukira nti ono biviireko n'ennyonyi yayo eya Rwanda okubeera nga nayo bagiyingiza mu bintu bino kaakati awo embwa n'emeketa emmwanyi. Era nga ne gavumenti ya Rwanda tennavaayo okubeera nga ebaako kyeyogera ku nsonga eno okubeera ng'omuntu yakwatiddwa ku nnyonyi yaabwe ne bamusinaakinga ng'atuuse mu ggwanga eddala. Ekyafuuse kyesirikidde era kati wano buli omu yeebuuza lwaki Rwanda tennabaako kyenyega ku nsonga eno ng'ate omuntu yatambulidde ku eya ye Rwanda oba ku flight eya Rwanda. Kati mu mbeera eyo kamutwaleke wa hajimiti ate nzije nkuwa akatambika n'akaziru nkusaba n'obwombefu okawuliriza akatambika n'akajja mukwano gwange mpuliriza era okatekeko obudde ontere ne mu komenti ensonga z'omulenzi eno era nkusaba n'obwombefu vidiyo nijuwe kigalo mukwano gwange mpuliriza ombyo sabusabike ku mukutu gwaffe tambule fenna mwaka waffe. Katuve wa hajimiti nkuteremu akatambi uwulire. Ze hajimiti omusomi w'ekitabo era omusomi w'eddua nkozesa kyoto kino ekyoto kino kiba kitaggombolola lwaleero ku kyoto kuno kunyambira abantu bange buli muntu yenna alina ekizibu kye ojja ku kyoto kino n'osuulawo akabaani naye nkusabira buli alina ekizibu naddala mu abali e Bulaaya n'ompereza amannya naye nga suula mu kyoto kino ne nkusembera eddua ne nkuggyako ebizibu n'ebiba bikusumbuye. Walemererwa mirimu ki ddala mu abali e Bulaaya abali mu nsi muno mu Uganda abalemeddwa okufuna visa nga ntegeezeeri abanadamu ne nkozesa nkofu ku kyoto kuno namala okusindika enkofu eyo negenda ebanja amabanja ge bakubanjiza gonna gwe yalimu okufuna okuwebwa hajimiti nkozesa amazzi ku nnyanja kuno kumulengera ku mazzi wano hajimiti nga bwenyimidde olwaleero ngukumansira abanadamu bwompereza ebiwandiiko byonna byobwompereza ngaolye Bulaaya mbikwata nembizinga nemwandika kapapula nembisula mu nnyanja nensaba Allah gwensinza asumulule ebyo byeba bikulemeredde awa visa agifuna alemedde ofuna omusajja omulungi amufuna nsange ba ku namba 0752 87 15 15. Akatambi kano kava wa komuredi munnaffe Mr. Update Sulaimani. Mr. Update genda ku YouTube teka mu Sulaimani Mr. Update channel yo eri ku YouTube omwami ono komuredi munnaffe omuwagire YouTube channel ye esobola okubeeranga etambula information ezaba nazo messages za sindika nungi nnyo era ziyamba omuntu muna Uganda ali mu struggle ali mu Uganda noyo ali ebweru wa Uganda. Ulira katambika kano mukama katonda bankumbira abampere ebirungi bikira obukulu gongolo asana out for now bye bye. Ndali ekifaananyi kino ne kinzijukiza abasajja bano abakola business eno. Bwe mba ndika ledio muna ye bya Uganda mubimanyi ng'omulimo gwakubuze kasoolira akakubye ogamba bannange kanziruke nange neyolere ku musimbi munange ebisajja bikulu nga bigenda ku ledio mugenda gisirikira tabiteekako emirimu nti muna ye twetaaga ba manager ba marketing manager bikoze bitya bagenda oteeka muno obuyigirize bwange nga nange mbuyina munange nga bukya nga ngolola nalina akasuuti kange nga nkagolola keera ku makya nga nteekamu omusonso gwange twali muwanvu bwe guti ate abalanze ba marketing manager mune nga ngenda nkubye ngendedde n'okusimu nguze ya tayimu wange mutaddemu ngenze mitinga abasajja bandagiridde mu kifo katonda nyambye nkituuseemu munange nga tutuuka awo nasangawo abantu bangi omanyi Uganda ebulala emirimu mingi nasanga abantu bangi nga bonna bazze buli omu obwagazi buyitiridde kati nga tutuukawo waliwo akawala kali ku reception kagamba nze abakulira era nze marketing manager nze general manager bikoze bitya nga katuliramu awo nenga nange natandikira wansi kofe otyo munaye nga batugamba kyemugenda okukola mugenda kusooka simanya kola interview nti otyo nga batukwasa amabaafu awo bikopo bubinika fulasika nga batugamba mutambuze batuwana ebbeeyi bagamba mutandika otambuze ebintu ebyo nga tukuta ebintu anti olwo tuli ku interview tugamba tutambude tutambude ne tulyoka tutambula okwetoloola ekibuga kyonna okukimalako ogenda otambuza suwani baafu fulasika bikoze bitya ne muntu kanga ne bana abasajja babi nnyo zenjagala obabuulira munange nga tukomawo tulese sente buli omu zagenza atunze nga bagamba ebbaafu ya 35 ewo ya 13 ebo gitunde 35 biba bibyo ntyo otyo omwezi bwe gugwako
tujja kulaba kye tukuwaayo iyo mulimu ino tebagambe iyo mulimu interview munange tukoze wiki eweze mwezi tutambudo sobola kutambula ne musoso gwange nagutambuza negukutukako sole nagenda kubuza banange betwali tutambula nabo nti gwano mazeo banga kinti nze ndi miezi mukaga ndiye ochali mu interview mu interview eno je ujoli konti bakulonde mu gendofo ke nti ndi miaka miezi mukaga ndiyo otyo nagenda ulira abantu bye bogera bamazeo miaka bamazeo miezi mukaga miezi musamune ngamba anze natuka ndi kuba marketing manager anze ali mukutambuza mabafu ne soani ne binika ni ngamba basajja mwe bwe mtume mukola abantu bana basajja bayayi tebasobola kugamba direct nti jango tutambulize bafu jango tutambulize amase pichi gafe nedda bakugambo jja kubera jeno manager munange noli okokola noli okutambuza amabafu gawe notambuza amase pichi gawe naye ngomwezi okugwa nga bakusimba yetano jja anti oli mukukola interview basajja mwe muli babinyo bampita Sulaiman Mr. Update. Gena ku YouTube channel yange sorry man Mr. Update obede mu subscribing. Akatuba kilo mkasale. Tetangwa ne tipya. Tabeke paise wondoko. Ulukusa kwa rangi. Bachikoza ne kusteji la ivo. Yabiri munano kwe komi. Kukilabo brigato. Okwingira mitwara ebiri. JP. Emitwara tano. Emeza. Ya mitwara asatu. Chawandikiwa na tanda kereya. Nchende kebwa. Tlele Yusufu. Tushwa bazanyi wala ivu kusteji. Professor Vikita. Kaweke. Monica. William. Emily. Nazala. Detective Benny. Julius. Leriki. Kasi. Hola. Michero. Toko Oria. Jimu, Sofia, Panemetewo, Kituako, Aruna Mwiro, Mary Bata, Womulangira Suna, Nefinesi Bandi, Womulangira November, Kusekawa Motero, Wale Timu Yeo.